Trendy TV. Yeah. Laba Suzan Makula omukwano begumu saza mkabu. Ngenaku zino yayoze motoka ya habi webu jingo. Ye Fille Mutoni achi gade. Onakruwa lero bamutadde kempita. Na vya tubilese. Munamateka male mabilizi. Ayaga driving permit ya M7. Amtuwala mkoti. Ata ye Momo 19. Onakruwa lero agude Mubintu. Wela bideko. Manliza nyoyo na jomsinzi lo kulaba Trend TV. Era ngambabu za konti muli muti ya ba mikuano. Omuwa kabili abili mwebili guba tuwala batia. Yes nangoro ntuse okubate ngamba tusako. Ama ulirega fe. Era ngangina kusaba gwe mkuano guangalieyo. O subscribing ku YouTube channel ya fe. Atelo nyigende notification bell. Bona kurojo. Tugenda kuba tusobola okutambula obulungi omuwa kaguno. Okwa biri abiri mwebiri. Well, olunakuruwa lelo tuyozayoza bana Uganda bonna okubanga batuka kuluna ku orame nunula oromulundi ogwa satu momu kaga. Muyoge yogenu bana Uganda okubatenga tutuse kulunaku bweluti. Ye munamateka male mabirizi chwanuka awandikide ministry yevye ngudo ngona yagala abamuwe kopi ya driving permit yomukulembeze w'eggwanga. Ha, naye mali mabirizi kumulundi guno. Etupa inchi genda kuveyo na ye katukusabire ate nawe obeerenga otuuka ku kirubirirwakyo. Mubumpimpi akubye president w'eggwanga mu mbuga ayagala driving permit. Byebyo nno ebivudde ewa munnamateeka mali mabirizi. Ate ye mwana mulenzi the handsome Morris Kiria ngono crush wabanji. Yes, olunaku emabuga kawe yavaayo ate n'ateekayo ekiwandiiko ku co-parenting ono nga bayawukana ne mukyala we omuzungu we yali yazaalamu omwana. Naye n'avaayo n'ategeeza nti batambuza bulungi emirimu gyabwe gy'okubeera ate nga balabirira omwana waabwe. Naye nga bw'omanyi ba social media inlo abaana omwaka guno gwa kwetega mwana muwala yavuddeyo ate n'amutegeeza nti munnange nze wendi mba mwakyankala ne mukyala wo nze wendi ate okubeera nga ekintu nkikwasaganya namugamba nti era nja kubeera maama mulungi ow'omwana wo. Byebyo nno ebyavudde ku social media. Morris Kiria abaako ky'okola ate ensonga eyo obeere nga naawe ojigusa. Bwe kyogendako ewa mwana muwala Suzan Makula omukwano gumusaza mukabu era nga ennaku zino yayoza n'emmotoka ya habiwe bujingo. Well, abakyala abali eyo munnanga olyeyo oli mufumba ebintu bikusobedde kopako omukyala ono Suzan Makula ewali omukwano tewali kigaana. Ye yagambye nti nze nja kubyekolera byonna era nga ennaku zino emmotoka yagikwasaganya. Sigenda mwogerera nnye namwe ngena mbalekera mumwerabireko ate tweyongereyo. Bwe twayongerayo mwana muwala Momo 19 agudde Mubintu oluvannyuma lw'okusayiningibwa nga brand ambassador wa Investors University. Momo 19 omwaka gumutandikidde bulungi olw'okuvannyuma lw'okuba nti ate omwaka guli ogwa 2021 tegwamugendera bulungi, obufumbo buweddewo, investments ziweddewo. Naye mukama ate omwaka gwa 2022 amukubagizza n'asayiningibwa nga brand ambassador wa Investors University. Kati mwagalize mirembe gyokka na mikisa mulimu ogwo mpya ate gwagenda okutandika. Ngebya Momo 19 tubitadde bali sanyu jerere olunaku lwaleero nga mwana muwala Fille Mutoni oluvannyuma lw'okubulirira akabanga amaze n'avaayo era nga mukuvaayo alaze empeta ye ey'okumusaba obufumbo. Ono ng'ayise ku mukutu gwe okwa Instagram, Fille Mutoni yataddeyo ekifaananyi kye ng'atudde n'omusajja ateeberezebwa okubeera omwami we wadde nga yamubise feesi.
Kuchifana nichino, yataddeyo ka emoji kempeta n'ekigambo yes, yes, yes. Echeka kasisa dala, ntiba musabye obufumbo atela nakiriza. Well, yoga yoga nyo mwana muwala Fille Mutoni, elanga na fetu kwa agaliza birungi byerere mu lugwendo luno ate rotandise. Nena kusaba gwe alieyo munange toseguka sigala ku Trend TV achobo kula subscribing up subscribing ziko YouTube channel yafe atelo nigene notification bell orate tugenda kuba tukuso orate tugenda kuba tukutusako ebirungi byonna byonna Trendy TV yeah.